Ochalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Ndaira simba lero bino binjogera byakumoyo toboyo mutima gwange munda kukubira nze ne kuntujja omukwano lero njagala otegere nti wampamba wotoli serious nywa nze sebaka nyabo. If I tell you, say I love you, oh. My money, my body, now your own, oh baby. That's just a reception. Bajukwatide ku Tavern Woods wano Erubaga. Era nga abagole decoration waabwe yabadde mulungi nnyo. Badde bagenda okutuula wabadde walungi ddala. Bakozeseza nnyo ebimuli bya white, gold ate nga byonna byabadde fresh. Zo ku meeza za round zibawadde abagenyi baabwe babateedewo champagne, soda. Ate era nga kino kyolaba makati ekiyitirwamu bakiyita wedding arch nakyo bakitimbye bulungi ne balyoka ne bateerako red carpet naye bayanjawulo. Keeki yaabwe yabamalako obukadde 8 bakoze ya gold ne white ng'erina design ey'omulembe ng'eri fresh ng'era efaanana okuwooma. Cause I'm feeling the juju. Shake it to you, take it. I wanna dash it to you, take it. You can have it to you, take it. You know I got this in you, take it. Ku mikolo bwegiti wabeerawo ebintu eby'enjawulo ebyongera okusanyusa abagenyi nga bagole tebannatuuka ne bano abazinyi bayongedde okusanyusa abantu. Bwe batyo abagole batuuse ne basala akaguwa nga bayingira ng'abafumbo. Buli omu yagenze n'asinkana abantu be oluvannyuma ne babulawo ati Namaganda abadde alina okukyusa gawuni ey'okubiri ate nga ne Charitas ya clinic yagipangisiza olunaku lulamba ku mbaga yakyasoose nemukyusa n'enviiri. Waawo kyabadde kirungi. Mukane bali kubera ngo oli mu Club Delta TV tukole era nga nkwagala nnyo tuli wane munyonyo tulabye abagole baffe basose ne bakolebako ku salon ekyasinze okukola ku bagole Charitas ya clinic kati bali wano omwami n'omukyala banebe kuba obwama bali mulaavu njerere eri mubiri olaba bwe bafiitinga olaba bwe banyumye kati badde bakuba bugambo ky'obwama omunanjagala okukamala obumazi ama obadde omukuba kaamagi sebo abadde mukuba kaamu kumwagala olwaleero n'ebyenkya ekimyula kyo bwe kitunulako oyagala mugamba kireero kyenjagala okigamba olwaleero kyagala okusingawo ate kati kyayitiridde era kinkubaganya mpulira n'amameeme nze mbadde manyi naawe wooli ogawulira bw'omutunulako wano mu feesi wa oyagala okukwatako mu feesi kwatawo kayindo kano atakakwe kati owulira ensonyi mugambe lwakyakuwuliza ensonyi lwaki ompuliza ensonyi naawe banange muli mutya mugole ng'onyumye mukwano balikulonda gawani nungi nange yavudde mu City Bridals saluni ate bannange Charitas hair clinic okitegeera come and discover the beauty in you.
Oluvannyuma lw'okukyusa ku mukolo guno kwabaddeko abayimbi ab'enjawulo ate era nga kwabaddeko okusaba emmere yabadde yikanga amazzi ate era nga tugenda kulaba ne speech z'abagole mu kaseera kano email reception y'ababiri bano. Kyekikuleetedde okuwangula omwami ono? Omwami ono ndowooza bugumiikiriza kinsobola okugamba kyokka kyekyo bugumiikiriza wamma kyekyo You have said. Mwogerezeko ebirala se ebikuleetedde omukuba embaga sebo? Ntedde okuba Estone embaga. She's beautiful, Yes. Mugambe you are lovely, romantic, and triumphant. Akasembayo bakategeeza ki? She's complete. Complete, yes. Yeah. Bambi. So that's why I've decided to take Esther. Yeah. Nawe omwami wo bambi muwaaneko nga naye bwakuwaanye. Nze sijja mugamba bingi kuba bimanyi bya bulijjo na bulijjo ne bijja kubaawo neera byakumwagala byokka. Mukube n'akaama. Kale bambi mulina abaana bameka? Tulina abaana bana. Maze mulina bbanga ki? Myaka 17. Mulinga abeera byejjo? Ebyokwagala we bito tebigwa bbeeyi, birinnya bulinnya bbeeyi. Musimye wasebenga mulinnya ki omwami? Ono Mahiro. Omuwa omudaali. Meddo yagiina ina silver bronze. Byonna. Sebo Hero, muddize sebo. It's my little biscuit. What? My little biscuit. Tusaba kadde mu sebo. My little biscuit. Little biscuit oli otya? Weereza akayimba munnange. Nze kirooto kyange. Sample that. Nakazindalo nkakwate. Alize Afudde eddoboozi. Kale kirooto kyange yeggwe. Ankomaawo. Kale mwebaze sebo, mwebaze ku bantu. Twagala okutuusa kusima kwaffe eri ab'emikwano ab'eŋŋanda bakadde baffe namwe mwenna abatubeereddewo since we started this program of our wedding, church leaders and church priests and everybody in his high respect. We thank them all very much for their hard working and being patient to us. Thank you very much. We love you. Nze shaito okusooka neebaza Katonda kubanga olaba osobola okuba n'emikwano ne gikuwa oba gwe nga nawe oyina naye nga Katonda teyakikuteera mu destiny yo tekibaamu. Neebaza Katonda, neebaza famire yange bambi bankoze bulungi
nebaza mikwano gyange famire ya bba wange nebaza omuntu oyo alirudda waliene mabega ali saidi ki kale ani asinga okwagala munenze ndamweyagala nnyo ani asinga nga bwendi omulangira nze nsinga abalangira twagala nnyo ate twagala nnyo twagala baagala batya abalangira abo baagala n'ebyenkya aga omuntu omu naye tubaleke kale munanga abagole baffe leka tubaleke nkwagala nnyo tuva ku Delta TV tukole Katonda waffe tukwegayiridde emmere eno gye tugenda okulya etuleetera amaanyi ag'okukola obulungi ebintu byonna byagala amiina munyala paati n'eryamaanyi lyamwe mutuukirivu atuwe appetite. When the morning sun streaks across my room and I'm waking up from another dream to you, yes, you know I'm on the road. Once again it seems all that's left behind is a chain of broken dreams. But you know that I love you, you know that I love you, oh, I love you. And how I wish that love is all we'd need to live. What a life we'd have, 'cause I've got so much to give. But you know I feel so sad down inside my heart that the dollar signs should be keeping us apart. But you know that I love you, you know that I love you, oh, how I love you. And if only I could find my okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals kukamukamu omukwano leero njagala otegere nti wampamba wotoli siryasenywa nze sebaka